Leero ku Lugonvu'S show. Abnormal vaginal bleeding. Blood must be red. Any variation from red, there is a problem. Nti omusaayi gulina okuba nga wolaba omusaayi. Tegulina kubeera mu bya black. Tegulina kubeera mu those big clots. Tegulina kwekwata. Tegulina kubeera nga guwunya. Era bw'olaba omukyala nga period ye ewunya ng'ejjudde mu bya black, that means there is rotting. Either omusaayi gulwayo okuvaayo eno gugenda okuvaayo wedde nga gulina ekivundu, oba bino biclots bya black biba biva munda biba birina kwe biva. This is the normal. Omusaayi gulina okuba nga mumyufu. Yes. Tegulina kuba mu bitole. Tegulina kuwunya. Ogenda mu nsonga zirina kuba kati ennaku bbiri ennaku ttaano. Awo oli nomo. Atali nomo, abnormal vaginal bleeding. Abnormal vaginal bleeding. Kati abnormal vaginal bleeding y'omuntu ableedinga atali mu period. Anti olowooza mba ntegedde ngenze mu nsonga zange. Bakyala bamanyi. Na bleeding nga ennaku z'omwezi 2 ng'omwezi gutandika, naye leero 10 era bleeding ekomyewo. Be bagamba nti bleeding emirundi 2 mu mwezi. Tugenda emirundi 2 mu ki? Tukaleke. Mu mwezi. Omukyala ekikunyiriza there is hormones. Nti omukazi bw'alwawo okuhavinga sex akambuwala. Lwaki omuwala waavubuka anyirira n'omulaba nga akoze akabina? The action of the hormones is now into place. Kyovula wotagenda periods wezigenda ng'oddayo otandika okusiiwuuka. Era abakyala b'e Kampala balwanyisa period. Alina okugenda mu period tomunyumiza. Menopause abeera w'ataano naye nze nkyayagala okugendamu. Bw'oba oli mu period tuba na increased levels of progesterone. Obwagazi bujja wali nga jji lino likuze nga tuli mu luteinizing hormone. Luteinizing hormone eno lireetaaga amazzi agaseerera n'abaana bawulira ekusiiwa. Wangi. Totetamaana naye wansi. Because eno hormone etegeeza omubiri olina okufuna omwami akuwe ku nkwanso olina akasimu n'obusimu waayo otuuka tojja waayo naye kiki ennaku zino nga sikutegeera omukyala wano mu kaseera ako kennyonnyodde ako omukyala wakubiranga akasimu mutaase. Lindirira